Ano nako lwalero ngenda kusaba gwaliyeyo otukubire simu otubulire okulonda mwa kuita mutya. Nenga tatuna genda wala nyonja galo kujukiza basebo ne banyabo ntigowe nadi ne byamaguzibyo ngabire medde mugwange lya China ngononye zengeri josobulo bitambuzo okutuka mu Uganda ochale meddwa. Njagalo kutegeza nti waliwo kampani emu yokesa weno etikke byamaguzi eyamba abantu eyamba banna Uganda okuleta byamaguzi byamwe okuva mu ggwanga lya China okutuuka mu Uganda. Kampani eyitibwa GTC A&C Cargo ye yokesa weno eyinza okutambuliza byamaguzi byo ku speedi ya yiriyiri ate kukaseta kasamusamu nebibanga bituuka mu ggwanga lyaffe erya Uganda. N'olwekyo beyambise kuba ku simu oba baweereze ka WhatsApp message osobole okufuna obuyambi. Onakola leo gerako naffe tubulire bigenda maso birabu otya ate okulonda ewammweyo kwali kutya. Ali ku simu asose hello Puritan. Hello? Solomon, Solomon is a fair. Solomon is a fair. Solomon is a fair. Mukuru. Hello? Hello? Wanji sebo? Piriton. Hey. Ha. Mukuru. Nisojiwa sebo. Hmm. Omanyi. Ha, singa chi. Mkwe gizamu. Hmm. Engeri jenandira idde. Singa mbadde nalidda akalulu nga nze ngenda okuba pulezidenti w'eggwanga. Mbuwandira idde otya sebo? Ayi shulenge Piriton. Solomonly afia. Apia. Ebye bigambo ani ani yogedde ebyo ebandi mpadde ku lupapula. Kati bino njogera byange. Genda maso. Kiwulenge Piriton. Omuvuzi wa taxi wane nasana ku Yesu amala. Presidenti. To be. Era. Akabonero. Oiro. Nebureki. Sebo mbuza. Yes, sebo mbuza. Singa ndienguzi. Neta mpomera. Nzikirizi wokunywera kamata. Chirala. Singa mba nesimbye woku wa president. Nemfa nga nakawangula akalulu. Omuzimu gwange gukirizibwa okulayira. Alright. Ebisere byokulonda na maulira agenda maso gakuyisiza gatya ali kusimu yogera naffe. Hello? Hello? Walino omukwano nekufa. Mazimu omukwano muzibu. Mukuru. Nakwagala. Mukuru. Wanjisebo. Ze matali solido y'abakyala wano mu ndeba. Yes, sebo matalisi. Akayimba kunsaba kanyumire. Ba minister bonna. Abavudde mu parliament. Banji. Banji. Basukira dala. Kima dala abantu balina omukwano. Yemuri. Nene kutuka nekufa. What a pity. Mpulira sebo. Akalulu twakavamu na imama. Bulwezi jukira olunaku olwo. Ha ha. Mfuna amaziga mu maso. Chichi. Nganna simbala ini. Na ye vyave womu la muzivi ya bakama. Biandu waza. Yeah. Biamba demu ICT. Yeriweyo. Intensive care. ICU. Nsonyiwa. Eyo ye damage omu la muzivi ya bakama. Jeyande kede kubongo.
Nsaba onkubira akayimba ka Chance Nalubega akayitibwa sikyategeera. Sikyategeera. Bwe katyo. Ennaku zino mmanyi n'okuzuukuka mu kiro. Ekintu ne kiŋŋamba. Solido. Okimanyi tolina magezi. Kwe gamba mpulira sikyategeera bigenda maaso mu ggwanga. Nga kibi, ng'olabye n'embeera. Sebo wano lw'enzuukuka ekiro. Nga nkaaba. Nendowooza ku ssente ezaateekebwa mu kulonda okuviira ddala mu myaka egy'ekyenda. Mpulira bibyo taata. Walina omukwano ne gufa. Naye kambuuze. Yes, mazima ddala nzikirizibwa okwetwala ebutabika singa mba sikyategeera bigenda mu maaso oba nnina kulinda abalala ne bandaba nti nnina ekikyamu. Simanyi bulungi twetaaga okubuuza. Ennaku zino nnina ne lw'embeera awo. Nneesesanzekka. Buli lwe nzijukira nti waliwo bannaffe abaawo wakatumba oye obululu mbu nabo baagala nkyukakyuka mu ggwanga. Muganda wange. Wanjisebo. Naye singa wabaawo omukazi omufumbo gwe ntunuulira n'ankuba. Nzikirizibwa okumuwana nga nkozesa ebigambo bino. Biriwa. Mama Pamela, onkuba. Obwongo bwange obuwambye. Nze nanni ng'aliko Ntagali. Sebo nzigiraako eyo. Ekyokwesesa nze kakitandise. Abalaba ku solido kirayika temukuba. Temusamba. Wakyaliwo ekizibu ekikyamutawaanya kiva ku by'okulonda ebyagenda mu maaso mu ggwanga. Ali ku ssimu omulala yogera naffe. Hello. Hello baba. Wanjisebo. Nze Susu Magic omusoga we Bugembe. Yes, Susu Magic. Omulonze yetamirwa ensi eno baba. Chichi. Era ndi kwenda kujja kweyo mu nsozi mu kibira eyo. Nsoke ndikaikaniye ku ebirowoozo. Mbe nga mpayawa ya muku nenkembo tomana. Dadi za muku kumani. Dampa ni kumageze aga sobo lukumpisa mumu aka gunomu yaka. Nchima anga zikolecho. Muganda wange. Wanjisebo. Amani gampo iremu. Ne chichi. Chichi atika sobo la waire no kurunda se koko. Nsaba muzira kisana mbe yoku. Ape kukapito tandike okulunda endovu. Iji? Nkoyo okulunda obuntu obutono. Mbaire nenda guno omwaka tandike okola ebintu ebitali bya bulido. Bakoba ati bw'obanga yendo kyusa obulamu. Mbu olina kukola bintu ebitali bya bulido by'otakolangaku. Ekyo kituufu. Guno omwaka abantu bako obubaba. Ate nga kizibu okumanna kyebenda. Kati katolu bwama mukulondo okwabita yasaba akalulumbu bamuwaalie. Kumulundi guno yabako byalijja kubakolera boona balyeko. Kyokka mu palamenti bamugobyeyo bugobye misinde. Omwaka guno abantu tibali kutegerereka bulungi baba kyebenda. Omwaka gwazibu wedde ebintu si byangu sebu. Balabika obuko obungi. Wanjisebo. Mbaire nsaba. Gavumenti etuterewo okweteeka. Kuba n'abakazi abafumbo. Buli mukazi omufumbo emaali ye gavumenti egisibe kunati. Oba eteeku kufulu. Kansuubire emaali gy'oyogerako oba nange. Omusaada ow'ekuliya nga tasobola kwenda kukugigemaku. Butibona emaali y'omukazi omufumbo bwe yaleetaire Archbishop Ntagali okugitagaliramu. Weerabira gwenna omwami nti edduuka w'osobola okujja engoye ez'okwambala ennungi ez'ekisajja engoye ez'abaami. Ye Olo Collections kumabiriz complex yao mu basement yao ku shop number B11. Ali kusimu yogera na fe kwebye bigenze maso. Hello presenter
Wanji nyabo. Nze mama Joan omulimi wa matoke n'ebijanjalo wane zirobwe. Ku famu ya majanja. Yes, agamba ati omulimi. Nsaba aba Facebook, aba Facebook page ya Anonymous. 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 Batuyambe, batufunire olukalala lw'abantu abaawa amayambala obululu. Lwaki? Abantu abo mazima tebaagaliza. Mayambala yabagamba talina mafuta kuteeka mu mmotoka kukuba campaign. Mu kifo ky'okumuwa amafuta ge yali ayagala, bamuwadde bululu. Kakati obululu agenda bulya, bugenda muyamba ki, atawangudde. Mpulira nnyo. Bantu mwe musana kuba kibooko. Nga basose kubayi wako walaji. So malicious. Sebo mbu mkulonda. Obululu obusuka mu mitwala asatu. Bwali bufu. Hey. Bwechidi. Na ene unya. Omuntu nafe uwe. Nagenda polling station. Polling station. Okuba akaluru. Polling station nyawo. Amalusu gafu siwa vulala. Simanyi galimo chemicals. Kwe gamba omuntu nave waka, nagenda webalondera, ngechi mutute kono na kalulu. Abantu balina time waste. Atabo bafana nangaba saji abagenda kumbaga zaba X. Nevaje sowani ze mmele okwagala okujimala ku mukolo. Mbuvesa suza. Kati ngago gamba ntoyo walio genda kufumbirwa musajia. Oba walio genda kufumbirwa eating competition. Pulira nyabu. Ate chaba kuma dembo kwetu olole nyumba ya Bobi Waini. Oluva nyuma lw'okulonda. Ye nyabu. Musayansi kiyitibwa litmus paper bandage. Litmus paper bandage. Kitegeeza ki? Okukoze setima. Litmus. Okusala kwa omubanda. Litmus paper bandage. Yenyabu. Na yeddala. Abasirikale abo. Gavumenti yabasimira kabuyonje magere. Oba bakoze sansko. Ha. Simanyi. Ndaba singa baba tebalina bufo bukyamirwamu. Bayinza okuvaako ekirwadde ekikambwe. Ne kitambula ensi yonna. Kitya. Kirwadde ki. Nga kirwadde ki. Pamademic. Pama. Ekirwadde ekiva ku kumala gapa. Ba nyabo. Ebigambo tusaba tusaba. Ekiva ku kumala gapa pala gapala palanya. Okay. Musajja gola byene nyabuji. Kati ekyo kye kibadde ekizibu ennyo. Ate ekyabalonzi okusuula ba minisita ba NRM ne balonda aba NUP. Kyalaze nti kati abantu balina Soviet Union. Soviet, otegeza achi. Hello. Sebon zira keyo, interneti yange bagala jisarako. Nyawo soko tubulire. Hello. Soviet Union. Okay. Ari kusimu omulala yogera nafe. Sebo oba nyabo. Hello. Franka, galabuzi. Yes, Franka, jichi. Okulonda wakuita mubulu unji. Wado buze. Okulonda. Hey. Kwa gwa. Amin. Nenda ye. Titetua funasanyu. Hey. Gwachi, baku singa, gwario wagira baku singa. Yeka choriwa. Sisaweno. Hey. Ningeno. Magere. Hey. Honorable, Chagulanyi. Hey. Yeah? Ni murusuku. Aha. Bobi Waini. What to say you, tia? Ono onyachi. Munonye za kunakati. Hey. Ne mmere. Munimire iye. Bamuganye. Kufuruma. Hey, chitufu. Hey. How is arresti?
Basirikale. Betoro de buli wamu. Nebandaba. Che badenge okubuuza. Junya. Kirungi. Omusajja. Bamugulire. Tambuleko. Naye omusajja obwagala. Tova wali. At least ogendayo buli kaseera. Naye abasajja te. Frank. Officer. Moneke. Mumute. Galabuzi. Mumutuala wa. Officer. Frank. Onyiga wabi. Galabuzi.